Ambera ku lifestyle kuba nkutuusa ko byono kubanga omanya. Manya nze waso Emmanuel. Tuwera kubanga tukutuusa ko bulikimu ne Rose Constructions ekola ku byokuzimba. Eddy Kenzo msuza simusanyufu n'ebigenda maaso. Eddy Kenzo msuza simusanyufu n'okusosolagana mumawanga ne tribalism agenda maaso mu Uganda. Eddy Kenzo avuddeyo n'awandiikira bana Uganda bonna obubaka n'abakubira n'omulanga balekerawo okusosolagana. Eddy Kenzo mubaka bwe ye mwennyamivu nnyo olw'okuba olagana mu mawanga okususse mu ggwanga ennaku zino. Agamba nti okubolagana kuno kubeera ebiseera bisinga mbiseera nga tugenda kulonda. Eddy Kenzo agamba nti kino ekintu kikolera nnyo bannabyabufuzi naddala bakyetabamu. Naye ffe ng'abantu b'owansi kitweka tweyawuddeyawuddemu n'abamu kubanga baagala baffe tewakanye nabo olw'ensonga nti bo bannabyabufuzi bakikozesa okutusosolasosola n'otubolabola mu mawanga gaffe ogenda okumaliza bo nga bakifunyeemu ate ffe abantu b'awansi nga tusigadde tubonaabona. Eddy Kenzo agamba nti omuze guno guli common nnyo buli kiseera nga kulonda kugenda kusembera. People use their tribes to make sure they exploiting abantu. Okusinga ku bano gye yawandise yatugambye bw'ati. Kenzo yatugambye nti ensi eno nzibu nnyo. Banange buli akalulu we katuuka, politicians start promoting tribalism. Kibakolera nnyo era bafuna obululu. Naye batuleka mu matigga. Twawukana n'abaagalwa baffe. Nga n'oluusi tubazaddemu n'abaana alabika alategeeza lema. Aha. Business partners n'ebirala bingi bitukyankalanako. Ennaku ennuma nnyo era ennaku zino seebaka bulungi olwa tribal talk ekutta akati. Imagine in 2020 abavubuka ebirozo byaffe byakweyagaliza ffekka. Omululu bannange Libya think Uganda is joining you very soon. Oh Lord. Kenzo. Ate kyo tugenda kinene nnyo. Okutuuka okuba nga tweyagaliza Libya, okuba nga tugenda kujoininga Libya kiba too terrible and no one would pray ekiri Libya kitukeko wani waffe. Mawange Libya galwanaganye nnyo. Kenzo kyagerako kituufu. Atugambye takyebaka, Kenzo tulimba tuweza kuba nga tewebaka. Naye nga ekintu kya tribal sectarianism kinene nnyo and ebintu by'okusosolagana mawanga biri very common mu nsi yonna. Kirizo bagaana. Buli ggwanga limanyi lye libalisinga. Of course era buli ggwanga lifokasinga nnyo ku bantu baalyo kijjo kigendereze. People focus much more on their tribes. Omuntu bw'omu omulimu nga Muganda era afokasinga ku Baganda bano okujjako Abaganda bali bankwepo. Naye bw'otunulira abagamu agasigadde nze nabagamba nina offices ezimu tera kugendamu ng'olaba ggwanga limu nga lirimu oba okitegeera. Akasaba nga omukulu akulira ofisi eyo wa ggwanga gundi ogenda okulaba nga bonna abali mu beere ggwanga oba kitegeera. So kyayogera kituufu anda bino ebintu bya tribes bireka waggulu babafunamu abakiteekawo naye ate ffe aba wansi tukibonaaboleramu to an extent nti amawanga tugendera ku ground. So Uganda tulina amawanga gasukka tribes esukka mu 50 kati bwe tuli kukusosolagana we can't even match together. That's what about your rule and divide ya amaanyi mu ggwanga muno because abantu bangi abamawanga ag'enjawulo bali mu Uganda wano oba okitegeera. So tebali nga olaba China nti ate bo baggwanga limu n'amasa endala ezo. So tuza tubeere bumu tukkirize nti Uganda is Uganda then your tribe comes first. Era nze n'ebintu by'okutuulako nga baga nti ku passport yo nti ovaawa ogambe nti nze ndi Muganda nze ndi mu Lugwala nze ndi mu Musoga tekikola makulu. Nze ndowooza twandibadde bannayuganda ffenna nga bw'olaba e Rwanda okweyita omutuuse oba omukutu musango olina kweyita Munyarwanda Ebufalansa beyita Bafalansa plain owa kitegeera zonna nakyo kyandibaddeo. Naye wano tribalism y'amaanyi. So Kenzo ayogera kino ekintu kituufu and gye bujja eyo bwe binaagenda bisigadde biti nga tetubirwanyisiza tujja kwending up mu trouble tujja kulaba ng'eggwanga lino lyolekedde amatigga ag'amaanyi. Anyway bintu tibyesabira wabula tusaba tweebereremu tusobole okuba nga ate tubeera bumu nga Ugandans nga bannayuganda because we are one people though we are different colors.